Sawa ngatano ezo kumacha, omubiri gwa Kato Lubwama, gutusiddwa ku National Theatre, bannabitone okumukuba keri sevanyuma, n'okumusabira. Oluvanyuma, Kato Lubwama ayingiziddwa mu kisenge, ewazanyirwa emizannyo, ng'akabonero ak'okumujjukira. Bannabitone abeetabye mu kukungubaga kuno boogedde ku mugenzi ng'abadde omuwandiisi w'emizannyo omuzannyi era omuyiiya Tazzikawo mu kisaawe kya bannabitone. Antiibwe emizannyo ejajja nga gikola zitutu omuzannyi twasooka okufuna wano yali oda kirage twamuzannyira wano ne tufuna emitwalo 10-10 ne tugiteeka mu nsawo twagenda tuvuma ensi yonna okukirira awo kakati atambula titu. But that is how we built Kato Tukole. Nayinga abadde musajja muwandiisi, muzanyi, muyimbi, mutendesi. Byonna ng'abikola. He was an all-round character. So we'll miss him for all. Ekyala Kato kyabadde alina kyogera kati ate ayagala nnyo abaana be. Okukungubagira Kato Lubwama ku National Theatre kwetabiddwako bannabyabufuzi ku mitendera gyonna okuli ababaka ba Paalamenti omubadde ne Ssaabaminisita Robina Nabbanja. Tulabe mawulirize, tulabe kutya wasobola okuyambya omwana wa Paalamenti, enteekateeka y'abakulu bwanjye era n'omuzannyo guno era tugenda mu maaso era bajja kufuna gavumenti ejja kubawa obuyambi maanyi. Enjawukana eri busuuza zawaddayogerako yagamba nga gaggwe muganda wange omulenzi buli wentunuulira ndabawaswa ne mugaba ogwana Kato tonjagala nnyo ate nga nfaanana ng'omugenzi netwogerangako okusobola okulya obulungi agonna basirise eto ndize ono Kato Lubwama ne asirakusimobe bannange tugezaako buli gamugaabaana basirise. Abadde musomesa buli kimu tulaba entertainment industry wano mu Uganda y'omu ayinza okuba ali mu bataano mu Uganda abataddeko ettafaali ayogera amazima ekitiyo ng'akiyita kitiyo so si kijiko kinene ekyobadde nti mwekwana kola yompala ekyokubi kyembadde mumanyiiko namupangisa ono nange kakubireyo ajasabise ku bantu nange mbaddewo se mu ngeri yange mu butono bwange abanga alina kyayagala ddala aba akyagala abantu abamu babadde tebamanyi kyalina amaanyi ago naye kyenjagala bannakatemba oba banna ba artist bamuyigireko e mazima. Every script and every performance, his dedication and unwavering commitment inspired us all to be so strong, to carry on with moments which are difficult. Today, we would like to express our deep gratitude to the incredible individuals who wrote this artistic journey. Bannabitone bakusula ku National Theatre n'omubiri gw'omugenzi oluvannyuma olunaku olw'enkya gutwalibwe ku kyalonkozi gye gugenda okugalamizibwa ku bijja bya bajjajja be olunaku olw'okusatu.